Omusimbi jeno yoweri tibwabura Museveni gweyali awadde aba FDC atimotu okuba mukulu Kyagulanyi bonna gubalakide nga n'omukulu Dr. Kizza Besigye yabirimu kankulekere akatambi ka Luttamaguzi atimotu akunnyonnyole ensonga jezatandikira. Naye nze sibyewuunya bino ebiriwo kubanga ffe twabirabanga tugenda mu kulonda akaluka His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Netugaba sejja bano twakanyiza. Tulete candidate omu. Ude bafumuka ekiro tugenda okulaba emisana. Nti tuleetse owaffe. Abakya FDC. Uno misina. Kati olutalo oluliwo oluli ku bakulu abo. Yasaagala buli omu yeekwase mune. Tewaliwo ataazimanyako ezo sente. Ezo sente mwenna mwazimanyako. Toga n'abazeega n'abazimanyako. Abazimanyako kubanga. Fe question eriwo. Lwaki mukireese kati? Ekisinga okunsanyusa nti sinalabayo yeegaana bwino munne gwaleeta. Dr. Besigye bwe yadayogera yagambye sente zonna zimanyako nga tuli mu kalulu n'embuuza sente zivudde wa watampa ebibuuzo bikakafu kampeyina z'ensamba saalinnyayo. Zaali zize okukuba nnuupu. Naye mwana wattu Kyagulanyi olyokanga n'ojja mwana wattu twali badde tumaziga mangi. Nze mbalaba wali mu parliament. Nze tondeetako fujje lino ngundi wa opposition. Kubanga I know most of the people here in opposition have made opposition mulimu. Kukola sente, kuyiwa bizimbe, abavubuka ne babakuba ne babagalira makomera. Naye ng'olaba bano bannaffe kati ng'oli namulaba omukulu oli nga tebamukubye. Nenanka ya tiagasi. Ngabamu hili debu unga buwa mwogo. Lea linga atambuza. Ya jamu inga tona atambula. Nenga ono unga buwa mwogo buwa mwili. Oga engineer po. Honorable engineer Moria. Mamu hila unga buwa mwogo yuti ya tiagasi. Na atambuza. Kumbe yali nechi kukuna dena agambo. Oba atambuza ebigere. Echi kukuna dewe echili. Kakati tuba saba. Stop fooling Ugandans. It is good nti mwamuvuddeyo mweka kubaffe twabagamba nti tusaba Allah, tusaba Katonda. Enkuba etonye tulabe ku busiisira bwe bwenkanya emyoyo. Era mufaanananga ne bano bannaddiini mwami Museveni be yayise n'abagamba mbu alina olukiiko lwabwe lwa kyama. Beno be yalumba luli n'akuba abaana baabwe abala n'abasiba nti bayeekera. Bannaddiini mwabalaba beagenzeeyo n'abalimba mbu baki bagenze okulaba nga kamera zirumi balinga munaddiini omwamusaba mbu twebaza ekyengera kya Allah kye yakuwa akuwangaaze. Ngabanne bali mukubabuzaawo babatemula baba bawambono nono gwe batemula bajja kono kulisi bateekayo kakati n'olwekyo nze siri musanyufu nti FDC bafunye obutakkaanya kubanga nkimanyi muli lwana waffe bw'aba afunye obutakkaanya okuyomba okwo okuliwo tekulina kye kugenda tekuzzaamu bantu ssuubi. Tukimanyi nti mu opposition waliwo bangi abakolera Museveni bangi kyekibadawaanya. Anti ekino engabana yeyaleese obuzibu. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited. Twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba pulani za buli kika. Okula finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles, ne painting. Kwasa n'okusimenzi za buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, noti musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Oba, noti musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited. Zimba, Uganda.